Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo Mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizza bakika namwe n'abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza nate Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'amakyusa. Nga Katonda eyeetengeredde, oli wa ddembe okubeera ng'obuuza omutima gwo bwe gutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza, nkusaba obisuule muguluka oba obikozese okubeera nga okoleeza amazima agatudde munda mu ggwe nga Katonda eyeetengeredde. Nkujjukiza era obutekwerabiza nti amazima gatudde munda mu ggwe, tokkiriza ensi ey'ewabweru okubeera ng'etonda ensi yo ey'omunda. Oli Katonda eyeetengeredde, alina obuyinza era obusika obwo obw'ekitukuvu obukkiriza era obutudde mundaayo nga yeekaalu yo etuddemu kye bayita omwoyo gwo omutukuvu, oyo gw'olaba mu ndabirwamu buli kiseera weeraba nga oli mu kinaabiro kyo oba nga ogenda ku mulimu. Weewaawo. Ebbaluwa eno endala eva wa jjajjaffe Melkisedeki. Egenda bw'eti: mbalamusizaako nnyo abaagalwa. Yenze kutegeera okw'obutonzi era nga yenze amaanyi agagattaganya ag'obwa Melkisedeki agamanyikiddwa nga Omukama Melkisedeki. Yenze kalabaalaba owa universal level oba ennyumba eya ebisenge ebyawamu. Mu nnyumba eno ey'ebisenge ebyawamu eby'omutonzi emanyikiddwa nga universe. Yenze kalabaalaba owa universe oba eggattaganyo eriraba ebisenge ebiraba classes ez'enjawulo mu butonzi. Era yenze kalabaalaba ow'entegeera, yenze alaba era kalabaalaba ow'ebyo ebigenda mu maaso mu makyusa agagenda mu maaso mu butonzi bwonna, era engeri gye gakozaamu sseŋŋendo zonna okutwaliza awamu galaxies gye tuyita ebibiina eby'obutonzi, omugattaganya gw'ebibiina ekimanyikiddwa nga universe ne multi universe nga gwe mugattaganya gwa omugattaganya ogw'awamu ogw'obutonzi bwonna okutwaliza awamu emanyikiddwa nga cosmetic level. Nze Omukama Melkisedeki njagala okubabuulira ku maanyi gano amajja agajja leero olunaku olwaleero, agajja okubeera nga gazuukusibwa, agajja okubeera nga gazuukusibwa mu butonzi bwonna ku cosmetic level. Amaanyi gano gatuddemu ekitangaala ekyo ekiyakaayakana, ekyo ekiyakaayakana era ekirabikira mu mpologoma eyo, enekaaneka. Gano amaanyi gamanyikiddwa nga okuzuukusibwa kw'amaanyi g'empologoma mu butonzi. Amaanyi gano gagenda gatambula mu butonzi bwonna aga Katonda ag'omutonzi, gagenda gatambula mu butonzi bwonna obw'omutonzi ne ku sseŋŋendo nattimba okutwaliza awamu. Ensonga lwaki amaanyi gano geetaagisibwa kwe kukwata ku buli mwoyo n'ekitangaala kino eky'obutonzi bwonna kisobole okubeera nga kisoboseza emyoyo emingi okusobola okubeera nga gizuukuka. Buli w'olowooza ku mpologoma Osobola okubeera ng'olowooza ku bintu bino wammanga: obuvumu, obukkakkamu, obumalirivu, okubeera omukulembeze oyo ateemotyamotya buli kaseera. Waliwo ebirungo bingi ebyo ebitunuulirwa mu mpologoma, era amaanyi ago agajja bwentoogo okubeera nga galeeta ebibala ebyo mu lugendo bwo, okukuwa obuvumu, okuyongera okubeera nga obeera mukkakkamu, era okutambulira mu bwantoogo nga nga tokkiriza kubeera nga oyuugayuuga mu mubiri gwo, naddala mu kaseera kano ak'amakyusa, n'okwongera okuteekamu amaanyi mu ndaayo. Bino bye birungo ebiteekebwa mu mwoyo gwo ogw'omunda, ebirungo ebyo ebikuyamba okubeera nga otambula nga weetengeredde, nga teweetiiriridde, okubeera ng'otambula bwentoogo obutadda mabega mu lugendo lwo olw'amakyusa ng'omwoyo ogwetengeredde. Ensonga endala lwaki tubeera tuzuukusa amayengo gano aga empologoma y'obutonzi kibeera kuwonya. Empologoma eno etambula mu butonzi bwonna obw'omutonzi okuwonya emyoyo mingi, naddala emyoyo egyo egitambulira mu kwawukana, emyoyo egyo egitambulira mu kwawukana munda yaagyo, obutamanya kikula kyakyo kitukuvu, okubeera nga gyawukana n'omutonzi. Buli wokkiriza n'oyita empologoma eno, ejja kujja etuule maaso go, ejja kujja etuule maaso go, era ejja kutunuulira, oba ejja kutuula bukiika kkono oba ddyowo ekutunuulire mu maaso go. Empologoma eno esobola n'okutandika okukaaba, era amaziga ago gawonya nnyo, kubanga empologoma eno ebeera ejjamu amayengo ago agakwawukanya n'obutonzi bwo. Amayengo, amaziga gano gabeera gasaanuula namuziga ezo ezibeera zitudde mu bukulenge bwo, n'obeera ng'otandika okubeera ng'owonyezebwa. Empologoma eno ejja n'etuula mu maaso go, era n'ejja mu bulamu bwo, era osobola okwogera nayo n'ogisaba okubeera ng'ekuwonya mu kikula kyo mu bulamu bwo obw'olwaleero. Empologoma eno esobola okukuyambako mu kino, era ne mubeera bumu. Osobola okuwuliriza amaanyi gaayo, okwagala kwayo, obuvumu bwayo, n'okukuwa obusobozi okubeera nga wejjamu ago amayengo agatakyakuyamba. Ezziga lyayo we ligwa mu nsi yo ey'obwakatonda bwo liwonya, lirina amaanyi mangi agawonya, era ne lizuukusa ekikula eky'obutonzi ekiri mu ndaayo nga omutonzi eyeetengeredde. Empologoma eno eyinza okubeera empologoma eno ebeera gabeera mayengo ago agali mu buliwo agagezaako era agabeera gazuukusa ebyo ebiri mu ndaayo okubeera nga bizuukuka ne mu maama wammwe Nattimba okubeera nga bidda mu buliwo. Empologoma eno esobola okutuula mu maaso go n'ekuyamba okubeera nga ofuna obusobozi obw'okwaniriza amayengo amajja mu nsi yo. Esobola okukuyamba okubeera ng'otuuka mu mayengo n'amaanyi ago agava ew'omutonzi. Empologoma eno ey'obutonzi esobola okukuyamba bulungi okuzuukusa n'okukuyamba mu kuwonya mu kukuwonya, mu kukwongera mu buvumu, amaanyi n'okuyongera okubeera nga otambula bwentoogo mu lugendo lwo olw'amakyusa. Empologoma eno ey'obutonzi kabonero era kabonero oba kabonero akatukuvu ako ke weetaaga, oba kabonero k'olina okuzuukusa mu kikula kyo eky'omunda ekinaakuyamba okubeera nga weeyongera bwetoogo mu lugendo luno lw'olimu olw'amakyusa. Mu ngeri eno ebeera ekuyamba okunnyikira n'omutonzi, era ne wennyikira mu maanyi gano ag'obutonzi bwonna okutwaliza awamu. Ekikula kyo ne kibeera nga kiyakaayakana ekitangaala ekitenkanika. Empologoma eno etambulira mu bwa musoke nga yeetooloddwa langi ezo ez'obwamusoke era ezirimu ekitangaala ky'omutonzi. Nze Omukama Melsadaki ndaba ndi kalabaalaba era nga ndaba empologoma eno ng'etambula mu butonzi bw'omutonzi, ng'egenda ekwata ku myoyo era nga eteekawo enkyukakyuka ez'omuggundu mu nsi za buli mutonzi. Nkwaniriza oyanirize amaanyi gano ag'empologoma g'obutonzi ng'osirise, oyanirize empologoma eno etuule naawe. Osobola okubeera ng'ogabana, osobola okubeera ng'ogabana akuzuukuka kwo nayo era n'osaba okuwonyezebwako, oba osobola okussa ekikoowe, osobola okussa ekikoowe eky'amaanyi n'okkiriza empologoma eno ejje mu lugendo lwo, empologoma eno ebeere mu lugendo lwo mu ngeri eyeetaagisa. Osobola okukoowoola empologoma eno mu emirundi gyonna gy'oyagala. Empologoma eno eyinza obutajja, empologoma eno ejja kujja mu kaseera ako akatukuvu ng'eruŋŋamiziddwa. Empologoma eno eyinza obutajja olwaleero oba mu mirundi gy'ogiyise nga akaseera tekannaba kutuuka, naye osobola okuyongera okugiyita n'ejja mu kaseera akabeera katuukiridde akatukuvu, kubanga ako k'obeera ogiyitiridde kabeera si katukuvu okusinziira ku nteekateeka ey'obutonzi obwa waggulu. Y'eno kye kirabo kye nkusaba osobole okubeera ng'oyaniriza eri ensi yo. Nkwebaza nnyo. Yenze Omukama Melkisedeki. Weewaawo. Kati mbadde mbadde njagala oba tukole kino ekintu wammanga. Tugenda kukola ekiruubirirwa. Tugenda kukola ekiruubirirwa. Ogambe nga nnuŋŋamizibwa omwoyo wange, nga nnuŋŋamizibwa omwoyo wange, nkoowoola amaanyi ga jjajjange Melkisedeki okubeerawo mu kubeera kalabaalaba nga nkoowoola amayengo ag'obutonzi obw'empologoma, amaanyi g'empologoma mu butonzi. Okoowoole amaanyi g'empologoma butonzi mu nsi yo. Kati funa akadde osirike. Ekifaananyi kye tukozesezza osobola okulaba nga otadde mu birowoozo ng'otudde mu maaso g'empologoma eyo ng'ekutunuulidde ng'ekifaananyi kye nkozesezza, oba osobola okukkiriza empologoma eyo n'ebeera mabbali go nga w'olaba ku Kabaka Muwenda Mutebi, naye nga ddala leka empologoma eyo ogirabe nga nnamu. Okitegera? So kino kikole emirundi mingi, kubanga obeera okikwasizza omwoyo gwo Gwe ne oyinza okubeera nga oyinza obutakiraba mu nsi yo, naye engeri w'oba okoze ekiruubirirwa ekyo, laazima omwoyo gwo abeera agenda kukola ekintu ekyo. W'abeera ayagadde, then asobola okukuwa engeri we bakikozeemu oba n'akikola nga naawe w'olaba. Okitegera? So tugambye tukole ekiruubirirwa. Ekiruubirirwa nga nnuŋŋamizibwa omwoyo wange. Nkoola jjajjange Melsedeki ne bajjajja bonna b'okola nabo mu bwa Melsedeki, nga nsaba munnyambe mumpeereze amayengo ag'empologoma ey'obutonzi, amaanyi g'empologoma y'obutonzi ejje mu nsi yange, emponye, eyongere okubeera nga eteekamu amazima munda mu nze, ennyongere obuvumu mu lugendo lwange luno. Okitegera? Ennyongere obukkakkamu. Tegera, ennyongere obukkakkamu, ennyongere okubeera nga neeyagala. Kitegera, obuvumu n'okubeera nga neetengerera mu lugendo lwange nga Katonda eyeetengeredde. Kitegera? So osobola okukikola ebbanga ly'obeera oyagadde ng'oluŋŋamizibwa omwoyo wo, then oyanirize amaanyi ago gajje mu kikula kyo, naye ofuneyo kaakadde nga osiriseeko, then olabe nga otadde mu birowoozo byo, olabe empologoma either etudde eyimiridde eri mu maaso go oba ku sayidi yo mu kaseera ako k'oba olimu. Weewaawo Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akuume.